Somebody of Fadi Siva Kumi Boy. Fadi Siva, your people see me. Talagara Fadi. Petra Banguga Gati. Vraiment passé et tout que l'on ni wa chama déjà tout na saboter que l'on ni va tout aller chigamba ila Mungu anatusaidia na tupa uwezo kupiga kimoya kimoya hapa Mungu anasaidia kabisa mpaka wataitika nikurunguza pana kuacha na nyuma ndio kabisa tuko na viongozi wakuu Mungu anatusaidia sisi sote tuko napiga wanachama. Ah, vraiment passé et tout que l'on ni wa chama déjà tout na saboter que l'on ni watu wale shigamba ila Mungu anatusaidia na tupa uwezo tuko na kupiga kimoya kimoya hapa Mungu anasaidia kabisa mpaka wataitika nikurunguza pana kuacha na nyuma ndio kabisa. Mkwani diza na tegwe mkwani ngafe atugobelila ila nga kujukiza anti subscribe atatewe la milo kunyiga kade osuro kufuna notifications buretuleta videos mpia updates wakufa mugwanga area Democratic Republic of Congo Eastern Congo nga wanewali okumana gana wakati waga yeke daba emo ventra na maje aga FAODC wakati okulana gana kuchage na maso wakati waga yeke daba no na maje aga guanga area Democratic Republic of Congo nga ganono gegati wako ebibinje bidala okuli Wazalendo, okuli FDRL, okuli Mayi Mayi, okuli Mercenaries, nebibinja ebirala ebyenja uro, ngaba nubo naba sala wokulwanyisa aba yekera bano aba emu ventra. Kakati ngokulanagana kuchage na maso, atulabyeko ekibinja ekya Wazalendo, nga kirimu abavubuka abannansi b'eggwanga erya Congo, nga bo basalawo okubanga balwanirira ensi yaabwe. Bo bagamba nti tebajja kukkiriza abana abayekera ba M23 n'abantu baabwe okusigala mu kibuga kino kya Eastern Democratic Republic of Congo okuli Masisi, Rutshuru, Kidolibre, Milangongo n'ebirala eby'enjawulo era nga bano bagamba nti bateekeddwa okubagoba. Batekeddwa okubazaayo ewaabwe mu ggwanga erya Rwanda. Kakati nga bigenda maaso waliwo ekisosola abantu mu ggwanga lino era kigambibwa nti abantu abagenda maaso mu kubanga battibwa nti tebalina musango gwe baziza oba ne bwe nga tebali mu kulwanyisa abayeekera bano n'ebibinja eby'enjawulo ebirimu abasajja abavubuka abalina emmundu kigambibwa nti babattibwa olw'ekyo kye bali oba olw'enfaanana yaabwe nga babavunaana nti oyo wagundi. Kakati kigambibwa nti ng'ekitta bantu kikyagenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo era abayeekera ba M23 nabo bagamba nti bajja kukuuma abantu baabwe tebajja kukkiriza abayeekera ab'enjawulo genda maaso n'okubanga babakolako obulumbaganyi. Tuze tulaba abayeekera okuli ekibinja ekyabayeekera abamanyiddwa nga FDRL era abayeekera bana ba FDRL beenyigira mu kittabantu mu 1994 mu ggwanga erya Rwanda genocide omwafiira abantu abasoba mu kakadde. Kakati ekibinja kino abamu kubaawo nawo abaasimatuka olutalo luno kigambibwa nti baddukira mu Democratic Republic of Congo era kigambibwa nti baasigala eyo nga beewera nti balidde mabega bagende maaso n'okubanga beenyigira mu kittabantu geno ekyali mu ggwanga lino erya Rwanda era buli lukya babeera beewera bagamba nti kikaseera okubanga baddayo. Kakati amawulire agavaayo ekibinja kino kyavaayo ne kyegatta ku magye aga FAODC era ne basuubiza ne bagamba nti bajja kulwanyisa abayeekera ba M23 olw'ensonga nti abantu abalinga abo bazze babalwanyisa era nga babasaanyaawo. Kati amawulire agava mu Democratic Republic of Congo abayeekera bana ba M23 baalemeddeko bagamba nti tebajja kuwanika tebasobola kukkiriza bantu baabwe kufa nga balaba. Agonoge mawulire agava mu Democratic Republic of Congo era okulananganako kukyagenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo. Ate ku ludda olulala campaigns zigenda maaso mu ggwanga erya DRC nga beetegekera okulonda pulezidenti omujja
gena kuzo mwezi abiri December abiri abiri mwesatu mwaka guno nga betegekero kubanga balonda president omulala wabula presidential candidates basobamu abiri mu mukaga nga kuliko ne president Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo elanga nayo na yeye simbyewo ayagala ekisanja ekyokubiri nga ye incumbent president w'eggwanga lino erya DRC. President Felix Tshisekedi agamba nti waliwo byatana bakutereeza ayagala bamwongere ekisanja ekirala era President Felix Tshisekedi agamba nti kasita bamuwanguza akalulu n'afuna butiiki woka. Ku mulundi guno alina okufaafagana n'abayeekera ba M23. President Felix Tshisekedi avayo n'asuubiza bannansi n'agamba nti singa bamwongera akalulu omwaka guno alina okufaafagana n'abayeekera aba M23 olw'ensonga nti bamulumiza omutwe abayeekera abo agezaako okulaba nti abagoba wabula bakyamulemeseza. Tujjukira bulungi nti amagye aga ECRF gagenda mu Democratic Republic of Congo era nga amagye gano gava mu East Africa okuli mu ggwanga Uganda, UPDF, Kenya, kuli South Sudan, Tanzania, Burundi era bona bagenda masomo kubanga basindika amagye mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo nga East Africa Community Region Forces era nga bano ba peacekeepers bagenda okulaba nti abagezaako kuteekawo okwatagana wakati wa government n'abantu aba bulijjo ate bagimiriza abayeekera bano aba M23 abatibomya Eastern abatibomya DRC wabula President Felix Tshisekedi yali disappointed nnyo era yavayo n'agamba nti December nga 8 amagye aga East Africa gaddeyo ewaabwe takyagagala mu nsi ye olw'ensonga nti tegalina kye gamuyambye. Ekifo ky'okuirwanyisa abayeekera ba M23 ate go gagenda amasono kubanga gakwatagana n'abayeekera. President Felix Tshisekedi yagamba nti ye ekyo ekintu takyagala n'alemerako n'agamba nti bano baveyo baddeyo. United Nations nayo yagenda amasono kubanga egobebwa. President Felix Tshisekedi yagamba nti bano ba peacekeepers aba UN abali mu Democratic Republic of Congo bamazeyo emyaka mingi wabula results teziriiwo tebalina kye balaga kye bakoze tebalina kye bayambye. Ekifo ate ky'okubanga basaanyawo ebinja by'abayeekera ate buli bice ebinja by'abayeekera byeyongera era kati birimu bibinja bibiri eby'abayeekera batigomya Democratic Republic of Congo. Kakati wetuogerera abajasi bana ba UN basayininze ekiwandiiko ekibanga kibakiriza okuvaayo mu Democratic Republic of Congo era essaawa yonna basibamu ebyabwe batandika okuddayo emyaka abiri gye bamaze mu Democratic Republic of Congo. President Felix Tshisekedi agamba nti talaba kye bamukoledde talaba bwe banunudde eggwanga lye wabula buli lukya ebyobugagga babibba abantu bafa entalo zifuuse entalo abantu bagobye babagobye mu mataka gaabwe abantu atisisatisiza ne bawamba ebintu byabwe. Kakati President Felix Tshisekedi yagamba nti ke kaseera okulaba nti abakulu bano bagobebwa bagende olw'ensonga nti tebamuyambye kimala. Stay tuned and don't forget to subscribe. Let's go.